Webali kubandi ochali nafe ngabwe kali akalombolombo kafe tetwasu malungereza kusigala wano wabula abasude yaluyimba nti madde mu alusoma kugenda bulaya naye olwabulungi lwamwe abatulaba era abawagiro sure eno tusalawo ne wabampozi ngo musajja omulaba oluganda ayinza olugayagaya n'atabawa information ngabwe tamula naye ono musajja ye musajja asobola okwogera olulimi n'ava ku nnono we lutandikira mpaka gye lukoma Dusman Yoki tukweyanziza okuba nti okyatwadde akadde okuba nga okyali naffe Dusman Yoki ye mumyuka wa pulezidenti wa FMU yawawa okubiri mu komando oba kye tuyita ye second in command eri ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa mmotoka nedigi mu ggwanga nga yadirira jaka wava muno ensonga gye tubaddeko olwaleero yakuttaanya ku nteekateeka ezaaliwo amakula eza enteekateeka enkuuka ey'okujaguza emyaka 10 ejya motorsport mpozi n'okwebaza n'okusiima abo abaaliko emunyenyeza eggwanga mu mizannyo ejya pikipiki mpozi ne mukaze mpaka awo nyini we tuba tutandikira Dusman ekintu nga kino obwongo mwakitandika mutya ani eyakibajjo kiteeka mu nteekateeka kuba omuzannyo guwanga dde ebbanga lyonna naawe ogusangidde sigwe tekutandikidde kugwe ekyo mwakiteekateeka mutya era lwaki mwalwa munnange wabeerawo ebirowoozo kuba bagenda batugamba basima ogenze lwaki mwalwa mwagala tusima nga tugenze nedda tetujja kusima mwebale nnyo mwebalire ddala ekirowoozo kino actually kyali kirimu tekuva dda nadda tetujjaga nti kyaffe tetujjagamba kyaki naye nga kyajjanga mu bafaanize baffe nga batugamba lwaki tetutegekayo kino lwaki tetukolayo kino naye olw'entegeka nti no mujjukire nti twafunanga awards zino tusima badriver naye zaali ku scale eyo ntonotono naye tulyoka tuzimbuza mu muntu yaliyo nga background yalinga nti bana naye bwe tuyita muzeeyi gundi ne gundi akyaliyo namulabakolumu mutabani we gyali so tuga naye bwe tulifuna ekintu bwe kiti ne tucelebrating atekikola twagenda okwesanga nga tuli ku mulamwa gwennyini nga ba researcher bwe bagamba nti nobotandika ekintu bwe kitandikira so kakati twagenda twagenda okwesanga nga tukizimbu kusenti kwate simu mutabani wa gundi gyali mukora kakisinge waali twagenda okusanga nga abantu we bali ne tusalawo nti no ngeri gye tugenda okucelebrating nga emyaka 10 ejya motorsport we yatandikira we kulidde abagikoziza baani twagenda okusanga nti no abantu abasingira ddaba abali mu motorsport beyita bakabinyo baloza bebakamyansa babeyita bakamenyu ngabakamenyu naye nga bakamenyu baaliwo nga bwe babalabanga basajja bo bavuganga basajja mmegete tubaleeta basajja bano babakwate kubano onzijukiza bakamyansa ekigambo kirungi nyira kituuka na bulungi n'omuntu awokyogera bw'otyo actually nali wano nakyaza muzeeyi aji Asumani Junjo Asumani Junjo akamba no bana abana tebana bakuvuga motoka bono nayo batalina kuonona oda sekenemu ekigambo kyanzanza sekenemu kitegeeza oda wansi gyemu noyita abantu badoina okuyita noto yonona noto mala dakikanga 20 okukintu kimu kyoyononye oyogera otyo chikati dizao kakati awo chovola anda basajja twabaleta atajukira basajja bano baddukanga abasajja baddukanga speed 205 karimu hiri je tukako speed 208 abatamanyi speed 208 oba bafuna omukiso kulinya vechete twita chi e bati oba concordi speed day enjenye situkirawo 208 kitegeza serike yo ku speed singo jiwebe bawati tudayo kugira mamuba ya tusenda abasajja bo baddukanga nenga kakati bolaba average speed of course twakendeza ko mulira tabo siringi bichi restrictor tugeza ko kolante ekintu kibe abantu kibere safe tekiberanga bali naye basamusali basumuluranga wogenda wogenda checho kakati abantu abane tubaleta nsalo tubakunganye ku mukolo gwe mwalabira ddala enkuke yali amanye nyo tubasima nga betubagambye ntino mwalaba ba muzee integebe mutali tumanyi ba Muhammad Tabani muzee kulubya mu mayinti yatambuzange motoka nga alinya twaina bali batugamana omama no mami bali batugamana tuganti no break za wakati bazija mu butasi nenga tizino tukozi otuganda ejita bachangu ejita bachangu neda wino kulinya ko break so abantu abantu baleta ne bekungana bulungi nyo of course twaba webirabo mu bale nyo kola kino na ye kisingira dala twali tubaleta kumpi tubakunganye tubalaga abantu tubasime tetulinda ntate gundi yavugange motoka zempaka walwira mkosi waliwa abantu abatafuna mukisa abali baserere danga bagenda da twala bantu abamu kubana babwe nyegera muzeibi nasali bani abona abantu twabasimira dala ntugantu na mwebale nyoche mwakolera dala kyali kyamanyi nyo kubanga mwasimba msi naye nga okusomoza okuliwo ntino twino kweyongera maso nga sibuli omuntu twamusima zino ze twaita annual awards obenku kazija kubera obuli mwaka tufunenga category
tusime for example inzo kudako tukwate kuba pichipichi tusimire dara owapichani yogere ko owapichipichi yali atingira dara ni muzebu Kenya abatamanyi buzebu Kenya manango yimita role master yakwatanga nembo okuba batabanibo boba tobuse mujukira yakwatanga embawo naziteka nachivuboa unachivuboa abamulabange nachivuboa saje yakubako jambo yatsemayo na atomere kisingi nachivube cheche mwanga chimu mama gomba gabwe galigati abokwato musajja nga asabuliki bakamuyunga mago bange mirunde mekana ena daona efe chiba chitu ya mantino science akola chitekeza kwe alinyo mtigo miyendo olipa yono wanuko boku no, kwa mapapari toka abanyo kuyunga wali wawa kuwanga mwini mwini momenta mwemusika suka mwenzo kubo sere dia msere zino kawasi nama sakele ne bayunga neka kati ate kubo kwa obo wadoja yo fene ate no kabanyo echo chikula kanti no bobo ze motoka kwe zempa I mean pichi pichi motoka zempa olabi radalante chintu chili possible actually kota ina kuwela bila kuba guo muku basaji abalunga miya kucha safety togeze sa chula afabliki akola ngatoni naba kutuka kudalali aliko togezesa tuchidam wano ku WBS na FMU tunga togezesa Arthur Blake chakola wobatu nakutuka ku dalali aliko futi futi tugamba don't do that at home, leave it to the expert. Abasajja aba expert ate mulabe nti no training kuli tubagambi abasajja batwinga right now Germany jali aba training akakati kubanga go ina ka border ko olinde ko olo runaku logenda omulaba ku Sunday ncha atoloze nti no chanzo okola chakoledde miezi munana myaka na myaka cho izo goyagala chikolera bajja kuzika kuzike tujja kujja kubanga olifani wafata tuna kya chikola naye tujja kuteka so kakati chovola nafe benyine betuita akamyansa olebye akamyansa banedda kye sijja chinza sijja chukasa so tugambira dala safety mwelindire dala ku bintu ebe benyine mulabe ntino muraba bulabi jukira amateka agatufuga obabwe tugamba speed lift katugambe motoka zempaka ziba speed lifts zafe nafe bo official tabatu lifting ako speed za moto kaze mpaka ateze zigenda okuvuga eze ziba zigenda okuvuga nena ato neda ku colorance wa traffic acha ino msango kutu ba mateka gatu ala traffic era akatu traffic soto roza ntino olabya duka nawe no duka baba uja kunda batu smani bantu ala bakona bula kugambe amateka kubanga manyo ja kubosuze yo ku Sunday ne Saturday ne Saturday so tugambira dala mwebale nyo mwebalire dala awards zali nungi nyo naye kigenda kutuka etsera kubanga tewali muzanyo gonna ogwinzo kufune tutumwe kutunga tugina fans waraba abawagizi ali abawagizi waraba echali embarara ensi yo naye ajule embarara batambula makubo batadde musente nyingi by the way fan buli fan agenda okuja ino kuteka mama futa ino kulia ino kunywa nebi larabia mweti kate tuja kubiogera kwa wano kukamu mwe vale nyo nebi yona vitegeza kuteka muka sikashi so tubeba za nyo tubeba liza dala waja kutuke chisera ato tutanikova classifying nti the best funny yono nao omubi avuga obubi kubanga tukuina nao tuja kuwe chirabo cho wachi na wachitia simanyi na ena oja chifu awa mkwaza mkwaza polisi chuchuche nina ato waliwe chirabo kwa kani wabomo fani omubi omwagizo omubi ayone nila imirembe actually wabula kaba lala imirembe kukubo butelevu chitegeza ntofu zemu na mfuna nziwa wabula oyono na bono ni chinzo costing wabula mbuo mtu ataligwe wabula mtu wamulala akose kubo atenga juki na tukuwa domo kisa boboro oso inzo kufuga boboro Yangwe wandise. Kula gechi chichodi. Yangwe busika. Yangwe bana bakuvuge ukikagaze. Ukakane. Dusman. Enteka tekeno. Nga tugenda okusembera kuchiwomba womba. Mugenda jiwanirira mutya kubana ange nali agadde nti wemvudde nyinza okuba nkya sijja kusobola kuba nti nkyali ku TV nkuweereza n'okuba nti ngenda n'ensoma ebitabo nga navigator. Muyina nteekateeka ki ey'enjawulo musingi kigwe muzimbye kuba tuwabala bakiyitirivu naye obuzibu obuliwo nti kiyinza okutyako muyinza okuba mutumya nsizaamu ne muddayo ate ne mutuula ne tutandika kulinda nti oba abasajja bano bali kiddamu oba kiri baawo ddi nteekateeka ki oba musingi kigwe muzimbidde ekintu kino okuba nti kisigalawo nti n'omwana owange w'anaaba atandise tugambe ddigi nga bwe tulinda go cutting ayiri okumpi anajja nga sente zinaaba tuzitusanze anakisanga nayo kyenyumirizamu webale nnyo balire ddala ekintu kyetusooka okusiima first of all kansiime sponsor waffe City Tires City Oil Partwera ddala ebikopo ebyo byewalaba plus buli kimu kyona batuyambira ddala njagala n'okusiima National Council of Sports etuwadde library number eterekero muterekero mwewabwe bagize buli kalungi konaka etuina oba buli komanyi konaka lete tukadogumentingo oba ekifaananyi oba ekyani tukiteeke wali
tumanyenti no library eno ya moto kaze mpaka ne pichipichi so dato omuntu alija okubereza amo kusimba ku kino kyetugize atandikirawo so nechirala wetuba tumaze echo ntino tumaze kubanga abantu banji je bali bantu banji je bali tosana bategera nga awards zola beza government nayo omuntu mara kuvayo no bwino ne kino laganto na yalibwa ati nayo nga tuteka mutereke don tumanya ntino mwako gujja kino ne kino anigwe tunawa atutandikirawo nechirala twagala kwebaza nnyo ba sponsor nga walabo omukolo ogwo twaletera ddala Empaji waga abasajja company banani ni makampuni ya Kampala banani ni sente abaina cash bali wao na ba Patrick Bitatule yajja na abana abana bo mugenzi muganda we okiraba bona banene bali oso tuloza ntino ngerije basi mantino chali kirungi nyo tujagenda tubaganti no singa tufuna sente zinzo kututwala for period of years katugamenga emyaka emeka wadeno zino kubera kote jina kubera ntino Omanyaka simo kantu kamanyo mtu nabwa kwata kapeni bwakati nakakuwa. Cha mazima. Oba nabwa kwate chupa ya mazima. Na bikopo kati bitu webanga abalale wetu bala budget omuntu omutono nya spending a budget ntono ne waba wa serika oba two wheel taka wanswa million 2 buli lale. Nakitegeza nga yasaze ogenda wa katumwa oba ewa mandere okugula bikopo. Asobola okuyola ekisawo kilamba nakileta nakibewe. Na ye passion eri mu chicho. Okwagala okukirimu izi okawangudde wa. Okajewa kubo mwana ajja kubuza ebikopo Yesu obirese nzijukira ka actually kidetera okujukira abamu abantu wake ebikopo ebichali kuwadde akalambe akikangalio yali awangu derale na aga anti nze kano sina jenga tola kubo mwana wanambuza daddy kine chikopo chijewa namugamba ji ndi chikopo change kibere wao kitegeza uno muntu wetu lwango obutuno tubuteke mu nkola ono msaja asasanyiza budget ye milioni amakumi abiri obe 10 nuwo muwe kintu cha mitwalo 10 kubanga kuza actually bana basaji abamba cheyambisanga ka ah mami ntitu wangu de chikopo chijo emalo kale yoko mawo samza yatuka no gantya emalo kale yatuka okubera wo mchala yero bawo kuchimanya ndi emalo kaji kuza bamala kuvuga ni badanga bawangu ndi nganda ndi emalo keyo yavuze bulunyi ndi emalo kale Maruka ya fanti. Yeah, exactly. Chidaba, tomalaga anjula vintu programu zita kora. Au kakati wa ino kuleta, ate first group uje ino kuleta, of course, the support ya family yo. Tula bantino, ate waliwa bantu, for example, waliwa baino mikisanga, ata buliki family yo, na ya vuganga ni mchalawe, Umaru Mayanja, Nelaira Mayanja, bavuga, it's very good. Na hiyo waliwa family ziga antino, nze neda, nsazewo. Toja kuvuga so na yenga this is a passion yo mwami tanywa mwenge takola china yenga yebala ye masoro musimu gwarale gwa mugwa tira unga gwa inokugira data wakati bo musima no we chikopo na chitwaro baza so bana cho na chula mudiro papo wakati kukameza na ha mchala na cho makaja ge eh mazeno wangu na mze chintu chino chidumu chinzo kwa president we anziza kubacha mazima owejo kolera tulide mpenga Abude bob le kabutu kute kute tetusobode kufuna masimu gamwe wabula obaka na gambi WBS TV Motorsport obosobola kufuna responses obosobola kuziddamu mu abatu lina fe tovawo ku WBS TV mpozi nzijukiza mwe rale dako si andala wabula jitugenda okulabira ebyo manga byogera kwali wabasigalamu jijina ne bagamba mpimbalala Chiali inga chichali chituza wabula tugende jinja jituita Finland ya Uganda enakuzomwe tebaleguga enakuzomwe zija kuba 3 mpaka anga 5 mwagasho shogulo ane mpozi weekly fluality ajita tajiwomya kanjiwomeze wano weekly fluality team abatu agalo kutulaba echi mu weekly fluality team president yatujja kusaba exemption weekly fluality team nga nakuzomwezi nya abagalo okulaba omusajja amanyi kyakola kyatagwira bugwizi awandike Jinja agulikashwa show ground. Mpozi banafa ba Little Liz. Mwe balikuwa nti mwote kasente mba weekly florale team. Little Liz Africa. Musangwa basangwa wali liku Lugogo Uma show ground. Gwe kastono gena mchilabe chichemele noli yao nonyo yao. Weekly fubu kenyo jakubo cha mweta agokubanga. Avuga. Asigalenga mwaba mwagala. Neti mweke kutuwa agabuaga zinga tu drift nze. Aline tukegena mulutu. Wawazo mwolo kutukwa. Tila kone tuwe yongele ne mulutu. Netuluwa na naba saje mwoloka enene. Tujja kuba besa njifu. President tuyanziza nyo tuyanzege. Tusinkane sabiteja. Esawa zezimu sawa kumine mpaka sawa kumina bili. Ezole gulo. Juki la program ya feno ya chiusi wakufa kusawa munana mpaka. Ya vanga kumunana chitundu mpaka kumuenda chitundu kati. Eriku sawa kumine mpaka sawa kumina bili. Eza kaungezi. Bulidu wa mkaga ku WBS TV. President tuyanziza nyo. Weba likutu fixiza bude. Amina. Enenju ya WBS. Yes. Tugamba. Nyo inzo tukubila kalango. Bagambi. Bakakasi. Uwa basange chitufu.
Chiba gambe. Pana nge mchimanyi kuvadana WBS gemaka gafera. Ulichimucho ne chitandikira wano chitandikira kumoto support. Moto kaze mpaka ulichimu. Obarabi ba champion baba. No yore mwenyini kafura. Kubi akara angu WBS ila tuja kulaba wetu kumusindikira kabiro. Tuea. Sa tuea zege. Atisingane sabiteja. Tova ku WBS TV. Sigala wala bi programu indala.